HBM kama zokufa echo chitalo chili yao DJ Emma tufuddeko echo chitalo chili yao ati tukende okulaba waruwa kama pula katandi soku tambula ba bloggers amunga baka sharinga nga watu gama antino Vicent yafuka lukumani na yafud tugamba banaye ato muyimbi omuyimbi positive yatugana no manya yatugana okudamu okumuita omuyimbi na atugama ntigwana asanga nga awulirize nyimba ze ogwo musango na atulagira enyimba ze twa download ngane MBs zaffe tuzisangule kubwerere etukiwuliriza tukyala tukyerowoza amwani ana atwa MBs zaffe ze twakozesa nekale yo si ensonga enkulu ali mu dilo omkulu no Lukumani emabega kawo we nali musumula ali waggulu nali mbalaze ku video yo omkulu ono nga oluvanyo lw'okusiramuka emyezi gyali ng'esatu kwenaawo imani Allah yali amaze okugimufukako bulungi nga asobola naye okutooza omuntu shahadu era twagenda okulaba nga ate yali akyongedde namu nga asobola n'okugikutoozesa ku WhatsApp akweza voice note na gamma nti damu bwoti tiriririptyo na akuweereza no damu bw'okyogero bina gamma nedda na gamma gitoole bwoti katuba tuli awo amole gafuluma nti omukulu ono bakoze ekyo bamukutte however watufu gye baali bamututte nze nawe twaite tutegeddeeyo kati oluvannyuma lw'okubeera nga gye baali bamututte twategeerayo ebigambibwa ebyomunda nti kampu ye netandika okutambuza obufaananyi obukangakangamu osanga basobola okuzuula omuntu waabwe era ndowooza kye baakola kyabayambye omukulu ono Lukumani yateereddwa era tumufunyeeko ku kukomola essimu okwongera okumanya ensonga kye yamusibya yali alazeewa bisi ebyamusibya lwaki bamusiba n'ensonga ezifaanagana ku bwesu era n'asobola okutuddamu bye yasobodde by'ataasobodde n'abyesigaliza kale mpa omukulu Lukumani ng'atubuulira ekkomera bamusibidde muli yawo lwaki bamusiba n'ensonga ezifaanagana ku bwesutyo kyekusaliubusa ku lw'engeri gy'akozeemu n'okubanga kkakkanya abaabaddegera ebyokufa kwange n'abakkakkanya nti nedda singa abadde mufu twali badde twakitegedde nti mufu n'abakkakkanya era neebaza abasiraamu abangi abaabadde gye bali buli omu ng'ali gyali ng'akola kaweefube tuve mu kkomera oba tuve mu buwambe era neneebaza buli muntu sekinnoomu buli alina kye yakoze buli alina kye wakoze sirina kwekwata mistake ne buba wambise kiyinza okuba mu mutima gwe tekyagenzeemu ku lulwo ngabagendera ki oba badde baagala ki ebyo byonna alla yamanyi ebyekusifu era sirina gwenenya nti gwe lwaki wanjogeddeko bwoti gwe lwaki wakoze bwoti wabula ndi musiimu na buli kimu ala ekyo kyentugezeseza nakyo era nsaba alla abawe ebirungi alla abasasule musera mu kaweefube gwe mwakoze era nensaba buli yanna ayina bye yakoze nga si musiraamu nsaba alla muwe ekyengera ky'obusiraamu ali eyo nga tumanyi busiraamu kye ki nga naye wetaaga okumanya obusiraamu kye ki wandibadde osoma ku ddiini ey'obusiraamu ekyansitula nendeka buli kimu kiyinza okuba nga kinvunaanwa ku buli ali eyo ng'agamba akasajja bakaloga weba tewebwogera nga bagamba akasajja kakwedalo weba tewebwogera naye ekyo nakikola okuleka byonna ntegeera eddiini yange ey'obusiraamu tewali agenda kufuna jana yandi mu ddiini yange nnoonya kumanya sheikh yasin talina buzibu bwonna ekifo kino kifo kirungi banoonyereza lwaki tuli bweru banga tewaabadde musango mujje musome eddiini yammwe era bonna aboli essomero erisomesa obusiraamu nga ddala lisomesa busiraamu butuufu mugendemu musome obusiraamu kubanga kye kirungi gye muli omuntu yenna ateekeddwa okumanya eddiini y'obusiraamu bw'obanga tofuddeyo kwagala okumanya eddiini ya busiraamu gwe wennyini weeryazaamanyiza wekka obusiraamu si bwa musiraamu yekka wabula obusiraamu bwa mukkiriza yenna buli alina okukkiriza ng'akkiriza nti eyamutonda gy'ali era yamutonda lwakigendererwa kusinza ategeera obusiraamu
sijja kusinga awo wabula nebaza lw'ekisa okumpa obusiraamu nsaba lw'ekisa anywereze ku bukkiriza nsaba lw'ekisa anywereze mu kkubo ery'okulongoosa era nsaba lw'ekisa anywereze mu ddiini y'obusiraamu eddiini ey'amazima eddiini ey'okuweesa abantu ba alejjana eddiini egenda okututuusa mu maaso ga Allah nga tuli bakwawulibwa nti gwe wakola kirungi gwe wakola kibi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kale yerukumani ono wafu wedda Vicent Ssegawa nga atage na masuala nga atalambika ensonga nga bwe yinza okubanga atemujibulidde kale banafe ba ocean.